Minister of Lens Wakunsonga Zamanga East Africa Rebecca Itwala Kadaga Waba Diogera Keri Banamawile Mukampala, a government koti agenda kutaniko kulize misango gya mawanga agali mukago gwa East Africa, okuva ng'ennaku z'omwezi tano omwezi ogujja, okutuuka ng'ennaku z'omwezi tano omwezi ogwe 12, nga bakutuula mu kimu ku bisenge bya koti enkulu mu Kampala. Mulimu application number 5-11 zonna za mwami mabirizi, ngawabira government ya Republic of Uganda. Awamu na wa ya Uganda na ya Kenya ne Secretary General West African Community. Koti ya juli ramu irana yo msango jiwa wabiru government zafe. Emisango egisuubirwa okuwulirwa giri 21 okusinga gyekuusa ku byobufuzi, ebyobusuubuzi n'egya ssemateeka afuga omukago guno. Minisita Kadaga era annyonnyodde nga bwe basalawo buli ggwanga eriri mu mukago guno gwa East Africa okufuna omukisa okutuuzanga kkooti eno eremenga kutuula mu ggwanga limu erya Tanzania gyemazze kyenkana ebbanga lya myaka 3 ng'etuula. Kkooti eya mawanga gaffe aga East Africa ejja kutuula omwezi ogwa November, ejja kutuula wano mu Uganda. Kkooti eno ebeera batera kutuula mu Arusha, naye kati omwaka oguyise basalawo nti kabatambule bagendenga mu mawanga gaffe batuuleyo kumala omwezi gumu, abantu bamanye nti kkooti ekola emirimu. Kati bajja kubeera wano omwezi gwa November, naye nga mu wiiki esembayo mu October bajja kubeera n'olukiiko wano, conference ya East African Court of Justice. Minister Rebecca Kutuula Kadaga era agamba nti kino kibadde kikaluubiriza nnyo bannansi okuva mu mawanga amalala okugenda mu Tanzania okuloopanga emisango gyabwe egy'enjawulo, bw'atyo n'akubiriza bannayuganda kkooti eno bw'ebeera ng'etudde mu Uganda bagendeyo bawulirize engeri gye gitambulamu. Kirungi okubeera ne registro mu nsi zaffe kubanga omuntu ayeetaaga okuteekayo musango oba teyetaaga kutambula genda Tanzania ateekemu tiketi, asasule ssente za tiketi yennyonyi, oba agule tiketi y'ebbaasi agenda asule mu hoteri ng'alinda okuteekayo musango. Kati afayiringa wano mu registry ey'omu Uganda oba ye Nairobi oba ye Bujumbura. Karona Chibule, DOT TV, Amasukulu.